ande atare AKFD commander tuingide mu kanyonyo kafa aka ekiri ku sosolo media onakula rero chaideko omuhana mulenzo bo musaja gobaita Ziza Bafana mukubi waraga yo you don't know listed muganda ngeche ekiri omwana kiria listed katiko waliyo missing ebivulu no gamba kange ndet etz nyimbe che kya kutwala missinga gwe bwana oli mukukola nzo yagala ntule wakanga sikola abana bange bali echinkubuli dentini na abana oshitegera nkubudde nino obuvunanyizibwa nina ebintu bingi nina nze golaba nina company registered mugundi esasulo omusolo kati omusolo ngenda gujjawa enchama no bulyanga banzi gadde ngo gamanti no company baji gadde kubata chakola wali wamenya mamteka ga government ogonde ya mateka ga government kati kubachita atibwe na fenja lo chimani government egena gamba ndi musiro bali baga bakawunga emereje batu wayagwao kubakiro ze bagabando za zili mekaza ali 3 zali 3 ezo ndozo mtu aina family nganze kubani na abantu abasukka mwasatu ndoza teziba tebajija cha msana cha guleyo boda bali bazigalao government yali yatugamba boda yazigalao waitawa nange nkubuza goluza na itawa simanyi go yagende tz go yagenda ne dj shan simanyi mwaitawa tetube mizimu nga tugende tugande kubye chivulu ne chigwa ne tugande tukubye chivulu chiwedde abantu basanze chigadwa sawe mu kitundu kufesa wat satu tugende tukole chi tumuleko enforcement ya maji ya Uganda simanya begatidwa kona nave Tanzania baze batu jeyo katinze na ya tendi na mugundi style zange ne bajja ne banzija yo ne ngamba fund storage kati afanye kagira ruswahili nabatuke bafana ani yakubalira omuzanyo guno go kugende tize jo kuyimba promoter chi ya chirimu promoter matize dioli ate yali akwatagane chalewo ne bali bampa dama jagawe nga shoje mbarara covid we yakola chi weyajira kati bone ngao mani ba promoter tebapoa ebintu byonna byonna Magufuli yakola chi ka kati ya vita kati nga fetuja tukola chinga nga tuyingira kati wate tumanya bya quarantine ne nga ate cha quarantine chali chicho ili liteka de chechiri ganti tutwa menyachi teka kuba tuafuru mane tugenda tukola chine tukola shone gwa bulungi kati fedet fetuja chali tuwebuza batu kwatira chi kubanga bwe batu kwata police netu isa mbungo dira bunji nyo kubasagala jirwa jiswaza baganda bafa bajikulira bakuru ba fetu bawe chitibwa bye batu kola ko sibirungi ebintu bingi mukama ya sobolo kulamula byonna oluse bimo bimulekera na yenga batu kwasiza abasawo basaba batu jeko gundi test ya covid 19 abatade mu quarantine enaku 14 ku expenditure ya fe buli test ya mitwala 2 mwe 2 mwena aso buli test ya 2 mwetano gowe sasulira wosu labo wosu la mu hotel wakati abantu abasinga chovula kuboda kinaba bamba babaduka babakwata baduka nga sente tasobola kumala ko nne ku 14 nga abana bamba bavudde bulaya nga ne bulaya wamulemye nga ali mukuyitira ya ingire wabwe mutanti no okwata obu sente bwemvu okuyiya abana bange balemo okufenjala nsobola gena maso nobula neme ku ostegera neme ko taka kasengeja lwaki obo nwanyisa nonte kama quarantine nesa sula sente zo zonna choka quarantine negwako nonsanga nga sina bulwadde sichokana utakwata expenses zangizo nazikola chi zenziriza ekivulu tetumanya baba kuwa sente meka nice sente wasigaza woko because expenditure tugambye ndi wateka mu sente nyingi wasigaza woka sente ekirubirwa kye kyokugenderi wachifuna mpozi deposit waligo nani afuna kwa nagambi nezo sente zoneza dako batu jamu hotel ebintu bintu ya febinji kale bietutafuna tusaba katonda ntino omusango gwafogo kulo bintu ya febyo gugende maso kudo omusango tulabenga tubifuna kubanga bano bajjo tuko atate batu wa wadde chance ebuza nti bananga chichi tabatu wadde chance manyanti chichi oshitegera so bane bakola omulimo gwawe ogo gamanti no ngaba galo tulabisa ne ama people power amanyi ga bantu koganga omanyi ne gakola chi ne gabazizo kubanga bakola vyo na batu wala ku waliku ku no New Zealand ku gondi ya kati police yetu kwata atina netu jako byayo netu je chotela netu twala ekalisizo ne batu sibireyo enako ze twamalayo netu genda mu koti ekirungi ne bazanyo noku nese ko baza abana Uganda mwe bale bambi ko twagala nnyo bana ba mama okubera nti amanyi ga mwe gato bagale tyane no mukuru we gwanga lino okugama nti no ababana mu baleke bakole ki wachitegera muna yo manyi bana mauli tetusirika jerutambulira tambulireyo nachali guna ulidenga gamba bafanta banga aliko kawani ne ngamba yi kawani chi akaliko ne mpingo nokumtwala ko ngate kitufu amula banga agende tz wabulide ko ngabantu babiyogerebyo
ebyo byammwe mu nsi yammwe fensi gye tulimu tuli ku kibaddewo era tuli ku kiriko ebyo mmwe abalimu ebyo era mubeeremu ebyo kati mbu mbagambe ki mwafa muli nsigo eyafa ffe tuli twagala na nsigo nsigo ezaameruka ensigo eziriko ekibala kati ozaako ki ovudde mu kalantiini okomyewo mu Kampala kiki ekiddako mulirejja n'ebitabakwatako ŋŋenda bawamba ombuuze kyo ŋŋenda kuwamba naawe mwena ŋŋenda bawamba ŋŋamba musicali kiki ekiddako ŋŋenda bawamba nze nina akayimba kenjagala okubira abakulu abapoliisi abo nsobola obbannyonnyola tutegeragane nga ba Luganda okumanya tufunemu obuntu bategere nti omuntu oba omusibe mu kkomera oba omututteyo ayige okimanyi nti abantu abava mu makomera ga Uganda bavaako okimanyi nti bwe baba musibe gwa bubbi akomawo baba yali abba bisiimuula nga kati amenya mjiji nigunga butani tuteka ofiisi ewali ekidoli ekiwunya n'okuwunya naye wennyini nga ne budderi nga wakayingira poliisi ekidoli kiwunya ekintu ebintu ebisobola ebintu ebisobola bityo ebirina okuba kati omuntu kati olwo ewuwo bw'obanga ddala w'okolera ate wawunya bwe watyo ng'obanga gw'okolera poliisi 15,000 nga muzikwata ne muziteeka mu bakyala mu bakazi banabo ku nguudo lwaki tokwata ezo 15,000 n'ozigulamu brush esobola okukuta ekkomera so olwo tugambe nti Ziza Bafana agenda kola oluyimba ng'ayogera ku mbeera y'omu ne tufuna ekitiibwa ekiraga nti tufa ku bantu baffe tubagala nnyo baana ba mama naye bwe mwambala uniform ezo mwefuula nti nno mwoba mutuuse mu ggulu ne munnange ffe mukirabye tetwambala ezo uniform naye mukama yatwambaza uniform era tumwebaza ate nammwe mbebaza mwana mbebaza enforcement eyo na mwana